tubeera ku lifestyle nga bulijjo Rose Constructions ku 0788-9795 eyo gikubireko okusimu manyi kyali lockdown nebeera ng'obookinga tunagenda okuva mu bina emivyo ebyotulimu ng'ohoteri nga bakufunye bulungi nga bakuteeketeekera bagenda zima ennyumba yo maadi buuza ku bantu. Of course, in both Korea, more to go Ghana lifestyle. Okay. And I'm also subscribing to Dependable News Africa. Mm. I know Ghana Garden is the most sijarim. Mm. Is about authorities. Okay. Jaja wamukuru. Buza kumana. Sijamba gamba ya gochimani chama chapa. Zeni jaja mbwa kabaka sichikwe. Ii acho gidi jaja wakabaka nungo muna wana. Ila zekati mengo sija kumkona. Zesari. Mina ne jaja. Nde mume kwanza mugo wele ni kutujio bi lifestyle kwa sade Dependable News. Okay. Tani kida wanyini nini. Abana by no zero still COVID yona lese bizu binji nyo tension na eri ku stand still abantu bacho tegeezo enso kujikunya bwe kiba kibonerezo ku mulembe gwa feguno nga kalonda yabigaba nchino yashitwa demo lofit anyway katini ko imachi kyesinga kujalo maka ngotandika eh watani kila muswaga nje ya chama yo giranga 2020 kategori ya FCB ya bini cyaje no mwacho namanya yarache kabije 2020 sacho isako yarache ko ema saka ufuke sacho ko isako saka ufuke pastor mu ema je skatonyo ema eh oyina video zinyinji nyo kuno ku lifestyle yes wensanga mwe kigamo 2020 gendo jikebere saka ufane pastor mara kula ngiri mazo berao mbonye ah sina mu gendo jikebere ndewe Bali mukusoma gundi emisa emisa yoro kuta ya Good Friday Yesu nga bamutematema bamusanje bamuteka kuchi kukalido bakunganya musquare ye bena square bakunganira baba wabo tumulongemeka etano karumani chabade wabade wakatuti bwekati ekata bangawo faza nga kaimide kati kati buli musabi yajide moto kai omanyi uli kutokusabira moto kai teri ya good old dinisa dokufulumya omuntu moto kaza parking zezi tingazili gachi kumwa tano ukisawo kuba ku drone shot ninga bali mukusaba nengozo kazili parking erango musajja jana bawe ramu mukisako moto kaninganya ebitu bya kalonda kabita kusikale abana bala jana yeja simade manyimiza muka store abana bala jana baga mabali bubi UAE Saudi eseze njawo ndala bana abana bade bakole emirimu ejebweru ngasija mbiyumba eriwo nabade basamba okwensimbi obamanyi bana abantu baffe then abalala abadde beyiya bano bandi ku festive visa nagenda kupambana njira lujja lwa muntu bwe bityo nkola za runa ku ninga sewa company yaha nga tebali officialized ku mirimu gyabo bali ambu basiranye era juzi nafuna reaction zabo ez'enjawulo kale twayambidde wako tokusaba kwa kutaka kutanza okuddibwamu na ye bagamba tugulewo boda tuwagulirewo enyonyi ziyingire mahadi mwende mbera mwetuweza kugulira abana bo boda uzo obuli ku bulwadde buno inti buli Uganda kyeyinza okukola bakigamba kama waganga yitale kampuni bakimugamba luna walaze empaka ebu yamenya guidelines ze zo akisasulidde yagisasulidde mu minisita w'Italy yagamba nga abantu bakwate bakona balinga 10 nagamba it's time for lockdown igwanga tuli guide saving abantu mwenye amugamba goli mutiti zibiki byoyogera kale bili mu Italy history kuje cha la preventing ya koze history so kati tayi mu kurembeza na inza ku taking risk kano kadde na global border because that implications zina avam njya mu isabu binyo obule mbere ke bali mu simenye ndi ayawe ne yatao bomba sasira nyo kuba na fepuka mu kabe mere mu akisoni company ba data ambula the safe na wakumere wa vetu kanga nange zetu kanga ko wange ochitegele kana ate ochibanga ze musabe ni gwaso lokuri ya 10 nyinga atambula what about atawa ali ali Dubai ruddawa okay ata bomba sasa kuba no bomba sokira na buli ali president wakala mere information ni mtu kwa komango ne ata babali ebweru ochitegele kwa chimanyi bagala buyambi era bagala baba gamba bayina sendeza abamu ne ticket bazikola zi baso zigura mukirize bukirize ndege situke kwae wa Dubai yabagabe baba kirize landinge wa mweze ngamba wayo it is because amisa yogeona kama singa tupo kwa president by April 31st
tujaba ne kesi zisuka mutwalo gumuka nana yeah of course gatufidwa abantu bitano nkaga mumu ebintu bya kulonda baba byogira mwanga gonna uli abanga asaga bagamba niyoko yagina foka epidemic center yagenda okuddako tutwa achana ngado kawo niyoko bagenda mu bibuga ebirala tubihone singa ebachogera okibadde mu New York oyi wange New York okikali soka ti tumanya bashya kudako mu Afrika ba rudda wa so kale ndi ya Nigeria wa no so fa kitokuta kisani kile okitegeya so teli president ina ino taking a risk kila global border no za ambassada wa Eddie Kenzo asiba akaba amaziga maji ita ina cha kola teli wetu gena mu sikuse kubone embera metuli ngoizo bakirizanga Dubai yaleta no bulwadi ozo kizamu na Dubai no moksa kusenda wano echamazmati ngoizo tuna kufuna kesi yonna waluwa bali balaja na tude Uganda tude mu season bulo mu ba deporting abana bichi naye chaliwo ntinaga mu kumawanga gotroza anti makungu kutusinga obaga kula kunya kutusinga ekintu kino gachi gana lwachi nti abantu bali abali eri ate bali likeve okujja nechiwade kino kubanga bakola chi bakituchiwa muwana kubanga kino tekiri konti oba bagenda bateka mu quarantine babereyo nti bawone balyoke bagende mbalala kubanga n'abasawo benyini kikola ki kibatta cheza nti we bana jane bawera mu quarantine tugenda nako paka kunkana tugenda kutandika bane abasawo tibamala bane muleta obuyambi omumwe mugenda okuva mwenyini abakola ki abakufuna ate babugabewa kulinda abali mu abali abali mu kitu gomye sawe no kuweza abantu atanu abasatu batoloka kuki ku airport kati ateba demu bafune risk yeyo nti ateba nayi baleta abantu ku airport seza nti era mujja kuba mu abakola ki abayite na batoloke na bakola ki boda bazigudde era tujja kwesanga kiwande kikoze ki kisasanye senti okusinga banayo kana baleke tukwata bubi nti okusinga kwa tempozi otensi kumanga gwoizo kwa no mtimo munyi oja kwera mu quarantine waliyo agamba sio akubera na kwezi nga jakujja teyeulira mu rwadde teyeulira mu ki abukaje komera agende okutuuka eno bagende okunonya nonyanga ali mu ki ekiwuka sondoza nti okusinga okutensi kwanga chama zituizo okuba tuli miliyoni ya nano okusoba naye kintu ekyo kitala sio kunkumula tuizo okugwa abakola ki awo mwana yabaga awira zo mwana yangambi ali Washington yo mukono gwange yangambi ema mukolewe chimchi babo gamba so nti tuleke ku kwerooza ko feka esawa wenu embera jibali musinnunji gemazima amatu sinnunji muli mtu na waliyo tangudde ko ne wobo vudde ngo badde mwira mu Kampala no gende ikalanga no ofinira ye kizibuna wagamba ha woli tova okichamazima twisi wa bulunji na ngo limu Uganda na kati aliye bwero musasira ntembera jibali musinnunji kenzo bali nakusende wali asoro ko era five muluma na ye ewaka yaruzo tuliyimba mba spending a dollar 300 olunako ewachali wabwe sitachiba changu so nti ntine njagala bafuna ekifaananyi kino nti tetubako togera era tetubagana kudda waka nti naye n'abali mu Uganda bennyini saawa eno embeera gye tulimu tuli bubi nnyo eya lockdown ate otwongereko abantu abala kikumi nga balwaddeuganda wangeeinzeekunealekie tuyina cases just 53 naye buli munsi zikumidde ensi ku bunkenge sigakabuulire abantu balimu kufa enjala bali mukufa ebirwadde bibatu wakubye bafenjala nenga tufunye bwadde wa bali bafunya lusazi bafunye pressure bafunye sukari ali nye mambera just waliwo ombera we bantu tuse omunya na gamat tujja kukiriza omutwala ogufe gufenjala nenga tufidwa bukadde bubiri bwa bantu lwaka ekyo kitambi byonna nti omusajja yazimu tawulizibwa ngensi ya muvaako kati abali ndiddwa Museveni okimanyi nti esawa zino yayashe singa omulabe anti kati obulowooza nti sekitaya nga bagendemu gyagenda okukwatamu kati obeera kubuukike n'ogamba bana ebana obazaakoo yagamba time ejatuuka nabo buga binyi byeti abagande bagambye temudda mu kibuga na bugaali bwammu era agenda bagubalaga kati embeera eriwo bwe muntu waali abali ebweru bagoza ki business nge bagambibwa naye ekyokudde kampala kinga obeera ekizibu ali okulimba kwagamba mutufuma nembutuufu balina obuzibu nti basosolebwa mu maduka basemba yokulooza naye bobinze China nga mwesa maduka vumbira nga sinno e batanso bayiribya China actually kyensembi yokufuna mule kyensembi yokufuna agesanyo kumboze eno agesanyo nti samu kuteesa olwaleero basinkanye n'ambasada wa China kuno ni babaako bibakola ki bamugangula bamusubwa abantu ba eri mu China eri bana Uganda n'abafirika abalala abaliyo nti bayisibwa bulungi Nigeria n'abakyekyo ekyo ogedde
era ambassador nasubiza nti embere eno bagenda joga kete chode cha wamvu waliwo embere creating bwa yagala kutika abaku bemo ko China ku rwade buno yobule bule mu China abantu baji mu wadda mukusoba nayo kuna special kulengeza ama Afrika ngabo wando mu yoku China na bichi kitege China kati yanyize suka di buli kisi mu China neme ibaga yajibaguza kitege so waliwo waliwo embere liwoyo ngayo bwana busatu nenga ate founding master wa uno president wa America wode betanga Chinese virus from the start kate wa amanyi musiyo nne kata taba mukiririza of course tayo gera chinene tuwapye mundu ateka virus tuwapye mundu ateka post ku Facebook mudachike munga ina like sisuka mukumi 5 sikali wamaka postinga chitu cha sanze yera uza chikomawo kumbe chiguli abantu bona musiyo bachiyalinga sokati bobo embereze ku bachina utambi ufuluma musiyo ate mungwa from skeze bude tena zimo bwa nyiga wachitegera so bintu byawo bingi Nye tu sayose katunda belinga ayamba. Mika tunarubwa wa mjia koti ya. Wana wafune chizimu. Eee mkana hama. Mika wana jafawari ya vudari. Mtu sasi. Mkulima kubishi. Sibu tabagala. Tubagala nyo. Ngano mulibubi. Tulu mwane tulibubi. Gankubuli ya mwana wae tuliwano. Buna unade. Tukiza tuweza wanade chikumi. Oba chikumu wa mika. Atano. Kati ukufe mkino tanitia. Kasiri ya guanga ya gambi. Kana kawuka katamaina jeno. Zemu veko. Ngane mbulo kai. Baila wen kubuli de. Tucha alibulu unchi nyo. Ka ekita Amerika. Nabalitari. Buji wabachi. Wabani. Omusawo ya ngambi. Kibena na wakuzi saa. Kati ya mbani da story mwifu mide mdaire. Kati ya mbena wakaga wajibali mufisi. Ngetu hika. Mbani da story mwifu mide mdaire monitor. Nga vukaji wandisi. Government ngele mdaire ma. Nekuza loko downizi guwayo. Echirwade na sinafuni kadagala. Abantu watadeo presha waka kuda mukoya. Hei bagena jionge zaari. Wachitegele. Atenga aduwa presha zika kuda kumirimu. Egena kusumo. Presha chi. Jioge na kutoka. Omuzaja zika saa kwa sisi meiti echiro na atunga amba. Nga yusi yue mutawa ya kusonga zo kusoma. Bali mkuu sajeneti. Arezi manyanga naba gambi. Museve nyazoka na siliko manyi akuo kude. Weyamali zena gie na gala we nsonga. Naba gamba who is what is you see you. Chichi bagena usoma chiba na soma nga kuu. Tutemuda atibagenda kusoma na hekali wajira vugira mwibia. Vugira vugira. Hekali wajira vugira. Muko wira. Ya waga nukwe uzako. Na waga ma this is not time for school. Education. So echikumbe life na kubela adherenti kuyatuweledua. Chikino tu savinga. Nibia na waga gade nizezo. Balaze wala ziti basatu kwa unye. Nende kaka plastiko postiko Facebook. Ulebu na gamba amina. Amina konzi. Na ye waluo kutia. Kutio kuona kuawe. Baino kwe tegeleze wenyu. After 14 weeks, and still, after like 2 months, to bad them. Baganda, Fabadi, Dubai, Mutulindem.